Ugandan lifestyle nze waswa Emmanuel mwebale kutugoberera nsubira muri bulungi nnyo abantu abenjawulo bagenda maaso n'okubanga bateeka obubaka obwenjawulo obusaasira Sheikh Nuhumuza Tabate era nga obubaka buno tugenda bugatta buvudde ewa Erias Lukwago Omulodi ne Kenzo katusokere kuba Erias Lukwago afunyemu okweraliikirira bambi nenaku nenyike bukubi manyi obera ngoli muddu ali dongo ino bulade bukutu awulu bubuku wale mbirizi no uri ati waluwo avde oba afude oyongera okutira dala Dr. Amina Omulodi Erias Lukwago ali Nairobi ajanjabwa obulade obumusumba maugwe obumwali mu kutegeera amazino zitugenda mu kati ya kubiri ngobulade bumutawanya tawanya agambe nti bannange the sad news of the demise of Sheikh Nuhumuza Tabate has reached me here at my sick bed in Nairobi hospital and I feel extremely devastated. Life is nothing else but vanity. Enyike n'ekiyongobero binzita bannange. Allah amusonyiwe byonna ebyamusobako amuwe jana firdaus inna lillahi n'agattako n'ebirala. How together. Gambye nti mu butuufu mpulidde nga mpweddemu amaanyi. Mpulidde nga sikyalina bulamu, mpulidde nga ndi so devastated. Ekiyongobero kinzita olw'okufiirwako Seeka. Bw'owulira ebigambo bw'owulira nti Seeka afudde nga naawe oli ku kitanda otyamu kati noono omukulu munnanga ali ku kitanda obulwadde bumuluma ate wuyo Seeka asiseeyo kati omutuufu olabitaddulanga naye okutya tekuyinza butamujjula mu mwoyo ne mutima. Seeka tukusabira ojja kutereera. Then Nedrisa Msuza avuddeyo naye naatekayo baka akameseji kawandikidde Sheikh Muzata n'agamba mbutuufu yeebaza Katonda nti Katonda yamusobozesa okusisinkana Sheikh ne basonyiwagana ebyaliwo byonna era agamba nti yeebaza nnyo Katonda yamusobozesa okusisinkana Sheikh. Sheikh n'afa atuuse okufa nga basonyiwagana nga baddawo nga tewakyalayina buzibu ku munne. Entalo za Sheikh Muzata ne Kenzo Muhammad gye zaava zaava wali ku Sheikh Muzata okumujeregana mu itandavu niga n'amulangira agenda wa sennyina mubijjukira bulungi nnyo ebyo byaliwo mu biseera bya Dr. Hamza ng'atwala Rema era amujjukira nti Sheikh Muzata yali nnyo kusaidia Rema ne Hamza yalangira nnyo omukulu Kenzo yakuba ekigambo so talwe lwavaawo naye oluvannyuma baasobola okubanga kibintu byatamala Kenzo bubi nnyo n'atuuka n'okwagala okusibamu ebye ayawulira Uganda bagenda abeerewa Kenzo alinga omwana omuto naye oluvannyuma Kenzo yekkakkanya mpola mpola n'amanya nti si yasoose okuvumwa aleno Uganda si ye bwe yadda ku ground n'agamba wayi Seeka kamwesonyiwe tajja kusoboka era bwato Kenzo bwe yadda n'afuteeka fokasi ye ku ebyo ebino omutwala maaso nadda ne bamitinga ne Kiseeka ne babuuzaganya ne basonyiwagana ne badda ku birala era kati Seeka abadde akola bibye nga ne Kenzo akola bibye so n'ekyo Kenzo naye asaasidde nnyo Sheikh Nuhumuza Tabate kuba abadde mukwano gwe ebyalo byaliwo n'ekyo tekibajjawo nti bonna basiraamu ate bonna bannayuganda bitwagale nnyo kale byebyo briefly ndozo tunawuliziganya enkya bannaye mudeke nga nnebake.